abalungi abaagalwa aba urban gossip mbi baza okubeera nga mwasalawo subscribe nga on this youtube channel ne mbagamba thank you guys for always supporting us sharing commenting liking doing everything so that this youtube channel can go on tell a friend to tell a friend to tell a brother to tell a sister to tell anyone other to subscribe on this youtube channel basobole okubeera nga nabo bafuna verified information about the celebrities onako olwaleero tuyina ni bannange tuyina Zari the boss lady you know Zari of recent abadde nnyo mawulire nga bamugamba mbu okuze simanya bikibiki oyina okwesonyiwa mawulire Zari navayo nabagamba you guys mwagala nkeere ngende mu nnimiro nga bamama bamwe bakola abagamba we mba ndi mukulu it is okay naye mukama yanyamba nenkola nga nkyali muto kati right now nkuze nnina okunyumirwa ki nnina okunyumirwa obulamu bwange n'abaana bange ebyenkola tebibakwatako mulekeraawo okweyingiza ku bitabakwatako ne tubagamba Zari yongera okwogera munaye twabadde tukyali awo nga tuli mu sikandi endala You know, Zari ne Diamond of recent babadde bakolagana nnyo, you know, because of their kids, you know, Diamond yaddamu okubeera nga getting in touch with his kids, okitegeera, ne babeera nga obulamu buddawo, you know, one happy family, newankubadde nti abazadde tebakola ki, tebali bonna, naye ate era abaana bo basanyufu. Munnange abantu nga bavaayo nga bagamba, Zari, ebyo bye weekoza, simanyanga, oyagala Diamond akuddire, simanya muddemu mwagana ne mukazi gwe toswala, lwaki teweesonyiwa omusajja, biki biki. Naye twabadde tuli awo nga Zari akomyewo nga bagamba naye mmwe bagayizi lwaki temukoowa simanyi lwaki ba haters mubeera bwe mutyo temwagaliza natugamba nze siina kye nnyinza kukola kuleetera Diamond kunzirira oba nti nno nnyina okulaga nnyo nti nno nfaayo nnyo eri abaana asobole okubeera ng'akola ki nga nzirira wemba njagala mmuddira ye kinkiina mu buzibu ki okitegeera n'agamba you guys mmwe bantu be bamu we nali sikiriza Diamond kulaba baana be nga mugamba nti no Zari mubi kati ate nakkiriza omulaba ate mugamba mbu njagala mmuddira n'atugamba bannaaye ate n'ensobi teyali yange the problem yali ya Diamond wabula we yategeera ki ensobi ye n'asobola okubeera ng'agitereeza kati mmwe simanyi kye mwetaaga newe munaakola ki newe munaakola ki nze ne Diamond tugenda sigala nga tukola ki nga tukuza abaana baffe basobole okubeera abaana abalungi kati mwe mbeera eyo nga mulowooza simanya mugenda vuma Zari anyige aleme kuddamu kukolagana na Diamond guys muswadde azini muswadde era ffe wano abani gossip tugamba nti congratulations Zari ne Diamond okubeera nga mwasobodde okubeera nga mukola ki nga muddingana yino tumanyi nti no you public figures naye ekikwatagana n'abaana abazadde bwe basalawo ne bagamba you know what let's do co-parenting tekibaamu na buzibu bwonna bwonna kubanga at the end of the day ffe tusinga okwagala abaana okubeera nga bali mu good health bali bulungi nnyo tebalina buzibu mami bamulaba daddy bamulaba so ffe wano ku abani gossip kye tukubiriza abani gossip verified information about your celebrities